Olwaleero okwemulugunya kwaffe kwe twaleeta mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu emyaka egisukka mu etaano egiyise nga 17 ogw'ekkumi n'ebiri 2018 olwaleero okwemulugunya kwaffe tukugyeyo musango gwaffe tukugyeyo mu kakiiko kano kuba akakiiko mukalabira ddala kalina kyekubira madamu Wangadiaye nga yakulira akakiiko ako avudde ebiseera bingi nnyo nga ayogera mu lwatu nga bboola n'okunyomola n'okuduulira abantu abawambibwako abantu baabwe ate ng'akakiiko k'eddembe ly'obuntu kekalina okubayamba avudde ebiseera bingi ng'ayogera mukama wake ng'alalaga ayina sayidi naye ng'ovudde ne ku ekyo amateeka gaffe atiko ey'28 mu constitution eragira amakooti gonna n'obukiiko bonna bonna bulina okumulungula obutakwatagana okuwa okuwuliza okwamangu ddala ate okw'obwenkanya eri abantu bonna abalina okwemulugunya naye nze bukyanga ndeeta kwemulugunya kwange emyaka gigenda mukaaga gisukka mu etaano tebampa mukisa kweyogerako ate lwe bampadde omukisa mulaba engeri gyeyisiza so olw'ebyo n'ebirala bingi nnyo omusango gwaffe tukugyeyo kubanga akakiiko k'eddembe ly'obuntu si kakiiko ka ddembe ly'abuntu wabula kano akakiiko kennyini ate ke kakozesebwa okulinnyirira eddembe ly'obuntu twagadde tubaanike eri ensi yonna emanye nti kakiiko kekwesebwekwesi mu kulwanirira ddembe ly'abuntu naye tekalwanirira ddembe ly'abuntu kanyigiriza ddembe ly'abuntu nga kakulemberwa mukyalo oyo Mariam Wangadi. Fairness, how can a complaint if that is the personal statement you are making, which is an attack on the commission, you are free to withdraw your complaint. I will not allow you to deny grace, to emasculate and to demean and to disrespect this commission. If that is the personal statement you are making, you are not going any further. Madam Chair, you are represented, you have to speak through your lawyers. If you want to be able to speak, Madam Chair, you cannot tell me what to say. To accuse this commission of violating me. Madam Chair, you cannot speak any further. You yourself, Madam Chair, came out and mocked the victims of the missing people and my complaint to this commission because this commission lacks the impartiality, it lacks the independence. I'm directing you. Where is security? Madam Chair. It is all right, but at least it is before the world. I'm directing you to leave. Yeah, it's all right. Most of life. Security, come and take him out. Sure, I will. I will leave, Madam Chair. But it's clear that I've withdrawn my statement because clearly you are impartial and you lack the independence to handle this. This commission is on a test to decide whether it is serving the people of Uganda or serving the interests of General Museveni and his military regime. Remember, Madam Chair, this is supposed to be the Uganda Human Rights Commission. And I want you to go on record telling you this. Thank you. I'm not putting any, I'm not allowing you. Ebino ebyobufuzi ebiriwo biplanning. Aba abasajja b'olaba balumba His Excellency Kyagulanyi, they are state operatives. Indirect state operatives. Kubanga ffe Museveni bulijjo abaddenga alina bannaddi bangabe abamuzannyira politics we. Naddala nga tunaatera okulonda. Bwe tuba tuvudde mu kulonda bannaddi banga tobalaba oba bakunyukunye waffe waliwo olunyonyi baluyita lukunyukunye olusiikuula. Naye terutera kuba common eno mu bitundu bya Buganda ebirala. Kunyukunywa ali common nnyo mu bitundu by'e Bulemeezi. Eno eriyo waliwo bannaddi banga. Kati tulina political naddi bangas. Ababeerawo buli kaseera nga bazannya emizannyo egyo kubanga mu muntu ali mature politically even your age abantu bwe tuba tufiiriddwa tubeera tumooninga tukungubagane bannaffe oyinza okuba n'ebyakunyiga kuba aba mulina ebyabanyiga byammwe naye ate mulina okujjukira some of you are politically dwarfs oba you were at one time in political limbo omusajja oyo gwe muvuma His Excellency Kyagulanyi yabapiikingayo even nga kati ogwenda bye abuukirabuukira ku keesi y'abafu wali eri yekyangira ku keesi y'abafu alina okukimanya nti yalina ekibiina kye ekyebyobufuzi lwaki sijje yeesimbira mu kibiina kye ekyebyobufuzi oba natandika okukleminga agamba mbu bano basiyazi ffe tumanyi scripts zemusoma tumanyi aba ani abatuma eri waggulu nga mwe bagenda ne babatiisatiisa simanyi ffe abasajja b'emmengo gwe weka ali emmengo yaani yakugamba nti noti mmengo ya byabufuzi nti n'olwekyo mbu simanyi mmengo gwe yagulumi nga nze ndi mu Sudaani gw'ozannyirako Kyagulanyi mu Sudaani yesi Muganda
Sanyuka no mbuja mbuja ebisele bisinga bajjani ebibozi bozi ya musajja wa fuwa Buganda gwe baguruminga no mbuja anti kyagulanyi mu Sudan no lecho fetu tero okugamba his excellency agulanya lya tugambye nti abantu abatali na makuru nebintu ebitali na makuru don't give them time temube wa budde muri no kukola kufocusinga ku interests za abantu awe masaka we babadde abantu bawo bali nebizibu bingi bali badde batumulya nti wakati nga tumaze okuzika tumaze okungubaga kubakati bano no kuzika batandise kufuula lale zaabwe za byabufuzi nga tumaze okuzika twali no okubuuza abantu baffe developments ze ziriwa kwanga n'abakulembeza abali awo babadde baweerwa ebifo omulu emirundi mingi njagala kukyensembe okubuuza Kyagulanyi n'abaani asooka mu byobufuzi bakulu mu byobufuzi kakati kakati bw'olaba bw'olabanga omwana omukulu wa waka omuvubuka omukulu wa waka asula mu nyumba ya mutowe nga mwatuuka eri n'awanika ebigere mu bbanga n'aweera mu amateeka ky'ogamba bano basula mu nju ya mutowaabwe bw'obeera ewaka ng'obeera waffe nakaseke nga gwe mukulu ewaka naye n'ogenda mu nyumba ya mutowo nga gwe wewuwo waddukayo osula mu nyumba ya mutowo n'otandika okuwa ab'omu nyumba y'omutowo amagezi ngusibayi wano kye tulina okukola ng'oliba omugambako Sanyuka TV kati ffe tuliwo okudifayinga obukundikundi obwo nga Museveni bwe yagamba abo nja kubamalawo abo nja kubamalawo naffe tugamba kundi kundi obu tujja kumalawo kusobola kuteekawo politics insanity nange hanzi mudinga watu kubye kifana naye musajja gwe nawo ozunga bananga ozunga senkuvu gwa swadde swadde ozunga ekitibwa kyolina senkuvu gwe magala nnyo serefizi musajja gwe wabadde munoonya kati wabadde mwagala ki serefi wabadde ojagaza ki serefi wabadde ojagaza ki wabadde ojagaza kifananyi kye okitimbe wa kirina value ki kisanyusa ki omweyimireko ku Saya kubuka wamenye wamenye atirwa wasekula jibilite yoyona atakulize na tujati janga nanyana abana nabade mbagamba waje kifani ke kitrending ze abantu of course wamulabe wakwenyala no problem wamulabe wakwenyala kifani zina value ichi wamulabe wakwenyala kanyo kweli kunango wendo yoyona kwanto tuwe kifani wamulabe wakwenyala na kirabye ogamete kirina value ekifani cha value nyo ekifani cha value ekifani cha value nyo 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 lwaki nga mali cha value ngenda kiteeka mu ddiiro era igenda fuka profile photo yange ngegamba nti abantu bwe batyo gwesanyukira alina ekitala mu nsawe gwe twadde tujekira Paulo Kafeero bwe yagambye mwe taite gye mwatadeko ye nkyamu taite egamba abandi bagambye yogeza ekifaananyi taite entufu egamba yiga abantu gw'osanyukira alina nabadde wa Paulo Kafeero tugamba kuzunga ngenze wa Paulo Kafeero nazikutemu sazikutemu leka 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 nawe tugamba kuzunga ngenze wa Paulo Kafeero tugamba kuzunga ngenze wa Paulo Kafeero.